musomoguno kulirise kubadde muku kusumagira n'abasomesa baffe twabasanyira abasomesa baffe bannange kubanga nabo badde bantu batukyamusa kyokugira ki akati eva eva bane olukyamani wafa district ono kwemulaba Nego di Facebook de ne gamba kinkwadde ekintu kino ogendo tandika obulamu oyigireko oyigirize n'abalala tetulina byabufuzi byonna byonna bye tuzannya nga tukola n'abantu b'eggomba wangu twefunye leero nsuubira nja kukuumwa bulungi era ne bannange yababeere omulamwa nvuddemu tusitukire wamu yusigrup Kasaka era nga ndi muwanguzi w'olwaleero byefunye era ndi musanyufu nnyo okuwangula ebintu bino ate mbiyize bulungi genda kubisomesa ab'ekibiina kyange batuyigirize okukekkereza tubifunemu solo kola sente nafe tuve mbwavu abegomba ngenda kutusomesa ab'ekibiina kyange ngenda kuyamba kubavubuka okufuna emirimu n'okugobawo ebbula ly'obwavu andi musanyufu nnyo nebaza n'aba masgrove abatusomesesa mwebalenyomwebale amanya aterugwalex nga ndi wa town council mbebaza abagodipate masgrove abatuletedde emisomo gino era mu misomo gino tuyizeemu ne tuwangula n'ebirabo era nzirayo kati kusomesa abawange nga kyenzogerako nsooka kutwala bino biraga abewaka bo bakove babonye omugga n'okaalukana yanza amasikopo okusookera ddala okubanga yakwatagana ne godipa ne batuleetera services zino oba ne batuleeta ebintu bigenda okutuuja mu mbeera embi bayongedde n'otuyigiriza ku batu ez'enjawulo kuba batu ezisinga obungi badde batufera ne kati tuyize batufe ennamu ne tuyinga kubiza okuwayanina tuyinza enkozesa tugenda kubanga tuwona n'okukuuma butonde mu gomba yino ono nga bwe tuba ntutambula tuyize okuwayalinga sola tuyize okuzimba ekyoto tuyize okukola esigiri nebaza bamasita bafe abalungi mwena abatusomeseza wano mwebale nnyo mwebalirddala nze ndimusanyufu nyondoza era mundaba gubadde mulungi nnyo era nnyumiddwa nyiza okuzimba ekyoto okukola esigiri okuwayalinga sola n'okugirepairinga babadde bawoza ebyo mutambula mutebirimu naye bwe nadawo nembalaga ku kino n'ennyongera kibasomesa kibira nja kukifaagaza n'okibagaza